okuba nti nno tumufiiriddwa olunaku olwaleero ekyuli omuwagizi wa NRM ekyuli abadde teyeekubira abadde very loving twasembobeera naye ndowooza ku bright bwe twagenda ku papo party that is the day lwe twabeera neekyuli oba mukwano gwe gwabadde alina n'omusajja kutuzze okuwerekera mu kitiibwa kye kya ekyuli munamusonyi batasobola kwogera Sebo banyabo, wetaniro kunyirira, katu kwanjulire, anasaluni, esangi wakumwesu gavrodi, echira, baline mpereze singo kubeyo mulembe, mubia saluni, oyagal extensioni, wigsi, wig installationi, weaving, styling, cutting ne trimming, bionaba bikola, braidsi, dreadlocksi, twisti, pedicure ne manicure, biono bisanga oku hana salun, bakola feshozi, mubike bienja uro, omulie zabami, naba chala, bodecure productsi, zonatu ziina, Full body massage, eri abakyala boka, waxing, body scrub, wood massage, ne body contouring, tukola permanent makeup, omulilip brushing, eyelash enhancing, ne eyeliner, tukola kubagole bonna, atenga tukuyisanga ali ewaka, nga kwotadde ne kachayi, ak'omulembe, leta famire yo yonna, tujiyoyote, gwayagala okumanya ebisingawo, tukubire ku noti musanvu noti bbiri, chukumi kumi, binana mutano, oba ku WhatsApp, noti musanvu mukaga bbiri. Isatu chinana mutano, lusambu kumina muinda, Hana Saloon, feel at home. Akubiddwa amasa 213 stroke D era njagala nkutegeeze nti ye motoka gy'abadde asinga okuba nti nno atambuliramu. It is so very unfortunate. Amawulire wetugafunye buli omu ne yeebuuza ki ekigudde ku jjajja ekyuli because personally nga nze sekinomu nsembye okwogera naye ssaawa zibadde nga mukaaga ogw'emisana tubadde tulina ebimu tulina okwasaganyako but ye n'embeera bw'oli maiti tennaba kuba nti nno eggibwawo naye nga ndaba abasirikale abali mu byambalo n'abatali mu byambalo basobodde okuba nti nno bazze dda okuba nti balaga embeera so ye mbeera eriwo obudde buno njagala nfune ku bantu ab'enjawulo kibedi njagala osomireko engeri gye eriko emisini ate obudde buno mutubuli era bwe mpulidde alaati eyo okubeera nga mbadde nina okujja kulowooza okumanya kyekituufu ekibaddewo
according to yes. Abantu abakedde uko yes abadde omwami ndo zabadde byamari kwa byamari ndo police nga mbadde bibine bibine ndo wadde wanga byamari kwa na chime kamato na accessing awali Okay. Ichuli for starters, tukozena ye banga. How would you describe Ichuli on this day when he has break his last? Simanji tobu chensobola kuogera kubanga. Ichuli abadde buli kimu. Ng'asobola okubaako ng'asobola okuvaako. Kati nga kiri gy'oli gwadiringa naye okumanya mukutte ntya naye ebyokuyiga bingi So, Sagara
Chakolo kuno nyeleza kwayo wabuleira nebyo kwenye nebyo kweli na binyuzedwa uvenyo kwa ntino asasiridwa amasasi maitirivu abula getubyo ngawo mukulaba nti maiti echi naenga ya abaddewo ko wano Njagala tuchuli okuba nti nno tumufiiriddwa olunaku olwaleero ichuli omwagizi wa inabe ichuli abadde teyeekubira abadde very loving twasembobera naye ndowooza kukulayiza bwe twagenda ku papo party that is the day lwe twabeera ne ichuli for longer tusobola okulaba nga tuyita olunaku lwaleero tulina entambula tulina okulya musiraamu tomulesa muceere na nyama ndegerekise tulina okutambula tulina okulya ate ekyokubiri ne gye tugenda era naye waliyo ate obuvunaanyizibwa bwayo isima atuuka wano mu budde butono nnyo nemukkirize tuli mu Wakiso district kansala omu atuula ku kansala ya district kansala sekandi ajje atuwe ekigambo kimu ku mbeera eno gye tuliwo gye tuliko nga bwe tulinda isima sente si kye kikulu wabula obulamu kye kisinga amaanyi ne bw'oba olina ensimbi ne bw'oba olina ensimbi naye nga tolina bulamu tolibeera ogenda kuwangala ku dunia naawe ali mu kkuba eyo osobola okuleeta amabuga wano mu bbaafu eri wano tusobole okulaba nga tutambula n'enteekateeka ezigenda mu maaso ate ne gye tulaga tube nga tusobola okuteekerateekerayo obulungi tubeebaza mwenna bakutte akatono ke mulina yakubadde kwagala kwammwe wabula kwagala owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwabasobozesezza okuba nga muteeka ettaffaali mu bbaafu eno gwe wenna kino kibeere kyakuyiga olunaku olwaleero oluyigireko bingi ebyonja kubikomyawo kati soke tuwerekere omubiri gwa muganda waffe ate gw'omukulu gwe tukola naye soke tumala okumuwerekera ebinaddako ffe tuliwo okubanja kutuwa ekyo kye twagala kituweebwe kuba bintu bingi nnyo bizza bigenda mu ggwanga tetufuna kintu kituufu so ebyo tujja kubirumba oluvannyuma kati soke tuwerekere omubiri gwa munnaffe tusobole okulaba nga tugenda mu maaso ayina amabugo gonna tukusaba otusaasire ate osobole okututuusaako naawe wenna ali eyo mu kkubo bambi jangu mpolampola bakubajja kkuwe kuba oyitewo bajja kukuwa okuba oyitewo osobole okujja wano mu bbaafu abaana ba social media sinnabalabako ebbaafu eri wano ebalinzi saimo tulina muganda waffe saimo kawala atewabbs telefayina sinnamulaba nbs aba nbs sinnabalabako wano mukatewo naye sinabiwangatuwodde ebbaafu eno ekyabala endabeko n'obundi wa ntv naawe musobola okujja ne mutunuulira ku kintu ekimu tulabe bbaafu eno nebeera nsanyufu ate tulabe nga tuteekateeka enteekateeka ezigenda mu maaso abaana ba social media sitegedde we mugenzi naye nsaba muveeyo musobole okujja mulabe nga muteekateeka ettaffaali mu bbaafu eno tulabe ekigenda mu maaso kuba tulina ebyokuteekateeka bingi wano ne gye tugenda ntandise okulaba ku baana ba social media ono wa nbs kyovola nabagaya saimo onawoli ojjeko wano saimo kawala ata onawoli jango ekiwatowaze ne hapi pawa naye kusaba onawoli jango waneno tulabe nga tugenda mu maaso n'enteekateeka abaana ba social media nammwe abantu ba bulijjo tubasaba ebbaafu eri wano tubeebaza akatone kemusobodde okwekwatakwata nako ate ne mukatugabirira
tujja kubebaza n'akatono kano. Tujja kukola enteekateeka zonna mu mbeera yonna tulabe nga tuwerekera muganda waffe tusobole okulaba nga tumwogerayo okumuteeka mu nnyumba ye ey'olubeerera insha Allahu taala. Otukoze bulungi wamma ddala kituufu oli wankima. Taata bamuwadde entebe atudde awo. Tusuubira obubaka obaoliawo bujja kuva mu bangi naye ngobaka obuyita ku mikutu egisinga obungi lwa kusaasira famire eno olw'okufiirwa Isma, lwa kusaasira mmwe mikwano gya Isma olw'okufiirwa Isma, kubanga ekyamazima abadde abakolamu omulimu gubadde munene. Naye njagala mbategeeze nti bwe ntunula wano we nti mu bbaafu nina ensimbi ze tukozesa mu ggwanga ze sinnaba kulengerawo wano. Sinnalengerawo kanoti akoku State House e Nakasero. Sinnalengerawo kanoti akava mu State House e Magere. Abaddi people baso asalawo nawe ate ne bakuleta bulesi nga tokyasobola kwenyeenya. Nange tutambule mpola mpola, tutambule mpola mpola. Sima bwatyo bwatuuse
Sharita kwa amanyitwa nga bad black naye atweka seko mkungu bagabu Saba basaba na banyabo tata wa mugenzi huyu atuse tumuwe ekubo aitewo nsaba tuve mu kubo tata wa mugenzi huyu atuse tumuwe kubo agende mu nju atumule ku mwana we ate tugende maso nebirala obaka ekyamazima mugenda kwa mtoro matulu mu kifo kino ate tulalikenga tugenda kuzika tata kitalo nyo kitalo dala ala inda linalo aida linai la juhu Nsaba basema ne banyabo tugaziye wano. Nsaba tugaziye wano abagenze mu namu nyumba era bagenda ko mu bayite wano. Ebwero abaluwa coste zigenda okuzika. Usinga mtu oba mukwano ke kwa mate alina no musacha kutuze okuwerekera mu kiti bwa kya ichuri. Muna musonyi batasona kuogera. Divorce. Amanga ze divorce matovu akora no kutuba kuita celebrity track UG. Amanya bagenze superstar kitalo nye chamna fe small access tusaba mukama acho amochi munde chemirembe amanya viki kola no mkutu viki exclusive kitalo nyo echa muganda wa fe small access yes banange tuli banji with the call banange kitalo nyo okufirwa president of Rose association amanya alanze ni Baby T mwenna abakunganye wano assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mama mundo wongola nga price yange amanya aga nokuranira muntu wa west so rankings jamu ata ba musete ba mulumiza aba musete ba mulumiza bakoze cha bwana ntali is being successful. Okay. Bandi mulesero. Ndiba kolero yabada yogerako. Nabe na challenge de muti. Ndisa bisinga ntu ka. Kutuba to ulira bulumi. Kati mwabasa ndo mwabasa. Ndiba akoze cha bwo. Because Muganda wa. That is chikula cha. Nyimirinde nga kona Uganda. Mwabata ulira bulumi. Muganda wa. Ah mami kajo. Abatwani nako simuli mu. Akasera kano ke tulimu ka kwesa bila. Kuli mtu yenali wano. Njagalo teye uo, ofukamire, osabire, ekwanga lya tu, Uganda, kubawe tulaga wachi, wazibu, boyo gero fa. Kuhimi lila kumazibu, nasana wako lachi? Uganda wange, neyaziza. Mbosa yombi neyaziza mkwane. Basebo nema nyabo, kuhimi lila kumazima, yimi lila kakuchi? Echo chemba saba. Era nsaba omukama nsaba Allah asasile muganda wa Fejisima ebyamusoba ko yengo omuntu era muwe jana Firdaus assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saba sadya kabaka awangale pasimo ne banyabo kwali se chairmani we kitundu kino naye tetuna bamulaba kwaba kwaisiwali tukusaba kino ekitundu kikulimu kicho abakungu bazimu ina abaliwo tongera batigeza ntu mku bakungu bazibanange abami na bachala buli muntu ekitiibwa kye olunaku lwa leero lwa maziga olw'okuba tufiiriddwako Uganda wafe Ismail. Nenda kugira komangu na yenga nyimiri demobiti miviri vyoka. Vila sija piyokera.
nyimiridde mu kiti ekyokuba omuntu kyekisooka then ekyokubiri nja ku address nanga bwe nsabiddwa olwa music industry mu kiti ky'omuntu tewaliyaliyagadde muntu munne kufa naddala mu nfa ng'eyo oba twawula pate oba twawula emisayi nga golinga gwa bbulu zenina gwa redi tewali yalisabidde munne kufa naye ate teri yalisabidde munne kufa bwatyo sinoolwekyo nansaba nti ffenna tugoberere na saala newakubadde tumanyi nti Ismail wagenze ffenna wetukola ki wetudda engeri eyinza okubeeyenjawulo naye nga tuddaawo naye ffe ng'abayimbi ku sayidi eno tulina okuba nti tunyoleddwa nnyo lwa nsonga z'omukuba akonvinsinga isimu oyo okulinnyonnyonyo okudda e Uganda ekintu ekyo kigenda kunsigalako nnyo ng'omuntu kuba nalumwa nnyo okulaba nti yali alina amagezi mangi mu kunnyonnyola waliwo ekigambo kibaita okunnyonnyola omuntu n'annyonnyoka tetulina nnyo bantu bangi basobola kunnyonnyola newankubadde babeera bamanyi ekyokwogera naye baganda bange tufiiriddwa nnyo naye buli awaba ekibi tewabula kirungi isima abadde asobola okugatta era alese atugasse ffe nga bablogers kubanga at least kati musobola okulaba nti organization y'ababloggers kati mirimu tebikyali bya kiyaaye ffe ng'abayimbi tukimanyi nti kati tetukyasobola kukola nga tetulina ababloggers era baganda bange bato bange mwenna katubasabire emirimu gyammwe mube nga mbeera mugikola bulungi bamaseeka taata ne famire Allah abatukumire era abagumye era nsaba Allah taata akunkwatireko kubanga Ismail talese mwana okusinziira ku nze alinga atugaliddeyo nti tetulina kuddamu kumunoonya naye yali ntegeka yaani eya Mungu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh nsaba basobola okukwatagana n'ekirala oba tuddako sayidi emu naye nsaba tusabi tukolewo kkubo tulawo budget ebadde ya milioni 5 muzeyi budget yatuwadde ngaebulako milioni 5 mukama wange General Muhoozi nazo naziweereza ku simu ya muzeyi ziyambeko mu kuziika ffe ng'aba MK Movement tunyoleddwa nnyo okufiirwa mukwano gwaffe era tusaba Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze ekisa ate era tusaba n'abo abakambwe abagenda batta abantu obukambwe mu bukendeeze ate tubasaba abatemu abo abatemu bamanyi gye bali so twagala mukama amuwumuze mirembe ate n'okunoonyereza General Muhoozi agambye ku mukutu gwe agambye tubategeeze nti ye mwennyini asitukiddemu okwegatta ku poliisi n'ebitongole ebikumaddembe ebirala okulaba ntufuna abatemu abasse muganda waffe n'abalina obusungu obungi babukendeeze nsaba amunzikirize nsabe mukulu wange kojja wange tamala emirundi ababuuzeeko nze bannange obutafaanana nga mmwe abali wano omwana ono abadde mwana wange Haji Kasajja azaala omwana ono kulinaanaga ntubaabuliranga era bw'obuuza Haji Kasajja bampaako hijja bbiri emu nagitwala wa Haji Kasajja nabo baategeera nti nze njireese bamukuba Haji Kasajja waali guno gwe mulundi gwange ogwokubiri okujja mu lujjamu ffe tetuli babyabufuzi abajja enkyere bavaawo ekyo kimu ekyokubiri kyembabuulira nti bano bajja ne bejja ne bajja bangi nnyo wano ne bakola ki naye bajjanjaba abaana balabirira omunnamwandu ekibinja olunaava wano nga kikola ki nga kitambula nga kigenda kati bazze kuwogganira wano bazze kukola ki kyakusatu Museveni tatta bantu
Museveni tata bantu. Omuntu omugezi tata bantu. Museveni just give zero, a rope, and you hang yourself. Abata abantu na wanu webali abasoni. Nenja galobabuli ambagambi. Fabali mwemu ke, tetuli ingama Nyarwanda. Abanyarwanda bebali bajja mu Buganda. Beba kanga chidindi. Empolo kumana nitu wala komu chila mutuaye. Chila mutuaye. Tetuli mchila mutuaye. Teli agenda kutukula kolu tene suda mchila mutuaye. Chiramutwaya. Fabana bomu kazo wempeta munyiza mutyo tuko bamuli janga tusamba akapira kuti mutte kufe mutute mukole mutya mukude wonu talo tugenda bana kaku zeshimani kogere bibi diplomasi ndija kujja wano njogere chinjogere cho mwanangu bamukuba manyu yali wani bani bamukuba manyu nolecho finally muzei kasajja bana abajja wano ndi bakukanga chinkoze bulungi muzei kasajja ja kusigala naffe familia yaffe ja kusigala naffe ane kasajja mumanyi naye abana abajja wano babisanja byaka ne bagenda no njogerangani wegonga oli olikolede bucha tugenda mu nungu mbugana mwandi mutukolede chimwa batumemengo nolesho njagala obabulira. I want to assure you, if the police does not produce the killers, then it will give these killers. But you can't do it. You can't do it. Miso company yang egenda kuyingiramu. Tugenda kubakwata. Tugenda kutudisa mu ebyo bya busiru. Yes. Fa abMK. MK. Waze kulema. Omusajja bwe bakukuba. Gusoka ne kugira ekikira bwe kiti. Waginga. Kati nupu mbuganda ewaginga. Naye jagenda. Nuku bwenere mera mulyango tujye kifulumya kakabada. Mukitegedde. Bo bagera wali bafu ne bajja ne bewana. Muganda wange kasajja. Microphone bajijeko. Bajijeko. Muganda wange kasajja. Kasajja omanyi bulungi. Kasajja ojja kujja ewange. Ojja kujja wotwogere. Mwebale nnyo. Mwebale.
tudeveloping ekalisha eyokuliziganya nga boba tokuliziganya nange mpuliriza nga nawe woyogera nkukola ki mpuliriza ye Uganda gyensabire okukola ki okubeera mu wumula mirembe muganda wange isima gyenamuhozi kaine lugaba aweereza amabugo ga milioni tano obaŋola oba tomwola yawadde amaki amabugo kamalirize bwenti that's the Uganda tosobola kubanga toyagala mulala ayogerenga oyagala okola ki ayogere abawagizi bemuke mwenna abali wano mwemukakane ye president adako era kitalo nnyo walume atuddyeko omusajja enjasabiku era kazikawo n'olwekyo njagala mbategeeze ekyo olunaku wenkya ku mande bwe mbadde nnyina okusisinkana isima saawa nnya ez'okumakya emwandi wefumbo nga tugezaako okukola bizinesi zaffe ezaabuli lunaku naye kyamukwewala okulaba nga biyitiŋŋana kisima kude mulamu gweise bannaaye abamasheri bayinza okugamba tibakuddiramu bulungi kantyogere muli oluganda tibava eri mukama katonda era eri mukama katonda ekolaki lwaki kwanguya bannaffe ate nga fena tujja kgenda bannaaye tusonyiane tusonyiwa bannaffe tetubanga waliwa yatusobya obusungu bungi muzeyi kasajja munange tunyolerwamu naawe mukama akukumye tewali bigambo newemba byenkana kinoogerawe genda kuzaawo isima naye njagala tumanye nti eggwanga lifiiriddwa omusajja atazikawo tenga victoria university kumulomama kubanga isima ayina wabadde atukwatyako era mukube bekuula yanyonyodde ebigambo awo n'agamba tibawaliwo omusajja asobola okunyonyola ensonga n'enyonyoka tononya mbaolunonyani mukuisima n'olwekyo nzei kasajja n'abakungubazi bonna abali wano nga victoria university tugenda kutondawo scholarship nga tugiyita mumanya ga isima egenda okubeerawo ennaku zonna ate era nge omwana yenna omwalina okugifuna ayina kuba omwana muisiramu ate famiry ya muzeyi kasajja erina okubanga esobola okulonda omwana oyo buli mwaka ate asobole ku victoria university tusobole okukumaligase yaisi kubanga abadde wa mugaso eri eggwanga neyanziza mukama atukumye ate sima yankubira simu ku lwokusatu wiiki ewedde omuntu oyo munene mu gavumenti sijja kwogera linnya lyo oli mukyala ate oli musiraamu kwata miliyoni mukaaga isima zaakudde abanja oziwe taata waani wa isima ala amuumuzimirembeseonebanyabo omukulu serubiri wa isima ze franka serubiri nvudde mumaka goba purezidenti muofisi gyebayita office of the national chairman isima gyabaddenga staff obadde naye okumala emyezi etaano wenjogedde ne mukama wange aja kyadija namyalo n'ayogera n'omukulembeze w'eggwanga n'andagira nkozese eddakiika entono nsobole okutuuka wano ng'obubaka bwa pulezidenti era njagala kwebaza nnyo mayirozi bambiti olw'omukwano gubadde olina neisima fe abamu tukira kulabika mumawulire naye tubeera mu mirimu egizinga eggwanga ng'okubuulira gavumenti n'abaagala okulwanyisa gavumenti nga bakozesa ebikolwa ebyokutta abantu nga bakuba amasasi mu jenereson eno gye tulimu eyabuli omu okubanga ayayanira bulamu basabalira nnyo abo naffe abalowoozibwa okuba nti bakitalo tetulina kitiibwa kyanjawulo nga tebali bulamu ate nagala bategeeza ebigambo bino wayinza okubawo omukolo ogunenya abantu abeeyisa obubiri mweraalemu
kubamu kwa kilebina vyo kufuzi. Fezi tulina amunu songa na nafwa mlima katulufu mwa mwama adinseko. Mwako msanga wa wadika wa kuisanga wadika. Uwe fudisi akuisanga kuyakala. Saba kusura kabomu kwenyezi. Saba President Antunia maicha mkama wangu. Okukua tanga na family ya isima. Oluva nyuma kukuwa wano. Mujye ku ofisi cyangwa ajya cyabije na myaro mugende usekane president ngakuri yo kugobera sora kuri machi ko giwa singa bigo basemera nyaba yeshwa na singa bigwa nyagira ni singa bigwa sikasoro amaje naba dora yo zofa asoro biri atara ofisi ya national chairman usemfu bidori la ilaha illa umukurembeza wa Kampala MP ya chikimide speaker wa Uganda tutusa okweraza n'obuyambi bonna obubadde omulamba isima nga buveeri omukulu Hamis Kigondo nankubadde taliiwo naye nkakasa nti 100% abatudde wano kisima abadde munywanyi wa Kigondo ngaamule ku mutima basobole banyabo nsaba bapromota nga bajobojja bajo nga bojja kyampa wana baffe isima era mwena abali wano mwe bakandidde tubakufa temuseka nnyo bwemula empologoma erya muddo empologoma terya muddo erya ennyama ennyama weegwayo ngaeri omwana gwayo omwana ogwayo wegugwayo ngaeyo tenyini efa kitegeeza ki tugenda yisuli saidi yabadde awagira kulisaawa nebanga ng'ate eyo tulesa wano maziga gwatayinga era nakola mutima olimba ti era bannayuganda mukimanyi ngekisinza basi bakembeera embi mutyami okufa mwena mwena abali wano muli bazadde mwazala abaana nina mukwano gwange bala musinja mukwekerema god forbid omwana oyo afa naye amulekamu obumbi lusaku omwana yagana okuwona zenali mwina mugalobe kiteleza katonda yakabo obulamu kubanga sente ne mundu tesobola kutaasa ekikutaasa kiba wa katonda kubanga eri wajjamu ku nsito wajumanya kati bannayuganda mwena mwena ekibasibye mu mbeera embi mubeera kukuba nduulu mukati okumanya okulwanira eddembeera mugalukire okufanya mungu mbagezako balwanirako naye mukwano bwali because twabalwana fena bagenda tutakaggwewo mwana be ngankola mu vidiyo abasajja abo bankubira essimu abo banaabatudde mu tente eri ne bagamba kati erikubala essaawa yonna naye mbagamba mumpulirize bulungi tebbadde gye banzaala mumpulirize temukuba nduulu mulya emmesege eno naye mbagamba ebbadde gye banzaala taata nzaala yafa maama yafa baganda bange baafa ate nebaafa sirimu tebaafa masasi kati bwe bonkuba essaso bonyambye nakutafana bulungi kitegeeza gye munaakomanga okutya gye munaakomanga okutitulya abasajja bano ne mukusiba ne baeta miliyoni ttaano bayisima abadde mwavu ng'abonaabona teyanzira kuzingira kayumba nemukutetemisa bwetaano enduulu kitegeeza bannayuganda mutayina ekizibu kingi bino fa balina obyogera bule tufuna akazireyo bantu katubyogere bigwenya temusalako bannayuganda kambabuulira amazima kumwena abali wantu wali atagenda kufa kumwena abali wantu manyi ngeri giwajjamu ku nsi zireyo mbanzireyo kampaani bansika temukaaba mugambe bajagenze kubeera na katonda kuba nzenzirako zebebasaisima tabadde mmanyi bwebasaisima tabadde mmanyi bakubye ku misiteeke tabadde mmanyi banoonyanze bankubidde essimu nga ndimalira nempaakiwe tumala essaawa nnamba naye nkulira kuja kisinemuluuza Thank you.
wakanyo kuzuku kwa hirinda chini. Zepanja kamba tunukuma inga kata yako nengu kwa hirinda mba higa. Katema inga chivangamba kwa hirinda mba ninyo, teni mshucha, kare kamba azila ya mzee. Kwa azila ya mzee. Mbaku mzila ya kunonga amba damba. Musuli, sawa luma, ajapa sarake wangu. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وageni wetu wa leo sote nataka kuwashukuru nyinyi tunawashukuru sote kwa kufika hapa kwa wingi sana sisi ndio wazazi wa Israela Israela alikuwa mtoto wetu mtoto sambamba kama mmemwona unasikia mmemwona alikuwa mtoto sambamba sio lakini kifo haina sawa haina dakika haina muda haina siku ilikuwa ya jana na hiyo yote ni ya hapo Mungu ndiye alitunga kifo namna hiyo sasa tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtoto wetu huyo Ismaila alikuwa na miaka 44 lakini alikuwa na wanyang'anyi alikuwa anawasema mimi kwa mzee kabisa kama miaka 60 au 70 lakini alikuwa jamani alikuwa ni jamani nataka kuwasalimia kwa mkubwa wangu bwana Muhammad Kasaje kila siku alikuwa anasema wewe mtoto wangu nenda kunitia pressure nenda kunitia pressure wewe mtoto rudi kule Sweden ndio akasema hakuna hiyo mzee mimi naenda kuwa hapa ni kwetu nitakufa hapa na nitakuwa hapa na wewe lakini ya Mungu ni hii ya Mungu ni mengi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Ismaila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusipali Ismaila nataka kumshukuru kwa wangu Muhammad Said asante sana baba asante sana nataka kushukuru sana na wale wote wapenzi wa Ismaila wana blogger wa TikToker wa nini wote tunawashukuru sana asanteni sana asanteni sana kwa sote ndio mlifanya tumeshukuru kabisa tutakuwa hapa Ismaila alikuwa anawasema kila siku mimi nitaburiki na kuona nitaburiki hasa ni lazima ni haki kabisa lakini tutakuwa hapa Mwenyezi Mungu atatulinda asanteni sana asanteni sana twaka rokwebaza alhamdulillah twaka rokwebaza mwenye ndai na chapo Mwepewa za speaker, mwaka mwotise, wana kamba niseleko, alhamdulillah rabbiyana. Tuma kumya, mbeya jekulimu, ya yeta kwa kune ikiriza, yetu ya kwele matu ikiriza, kushawa Allah, nyeze, tukune ikirize. Kwa ya mtu wate ya kozeji, yesa wamewe tu setoko na chi, iza ajaluha, Chiba chwezeji, aja ni ya kwezeji. Kwa hivyo, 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 k
kuyunga kwa mwagira kwa tuwa kwa si kwa abate ni msasire mkande wono kwa wame ismaili abate abujanja wanyo abate mkwa nukwe nyo kwa ifasikodre msasire ala abugunye na msikande fenati mwenze msaba amle ya walese abatangu sebelewe mwa mtuso kutaye kwa karukwe wazani kwa nukwe ismaili abuna hamisiki kundu mwa msire kuna mbaze para mkulaje bebe kuhu mkulaje timu yona MK timu mbalaje mbonale kwe soge teko wali wanjetuwa nwando kumulaje kwe soge teko mwena mmanyeti tuwakara nyo kwa Ismaili ya mwewa likumula kamu kwa ando kumbe nao asante ni sana kwa soto karibu salamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi الله يا رحمن جل جلاله الله يا قهار جل جلاله
Allahu ya basit. Allahu ya hakam. Allahu ya adil. Allahu ya mudhir. Allahu ya basir. Allahu ya wali. Dhul jalal wal ikram. Allahu ya mubtadir. Allahu ya rahim. Allah kuwala alikano gamba. Ndi alkaria tu malkaria. Wama adraka malkaria. Yauma ya kunu nazi kalfalashidu mabizrushi. Watakunu jibaru kalizini manfushi. Fama manzakulat mawazini ufawa piesha tukradhia. Wama manhafati mawazini ufawa. فأمو هاوية أمو هاوية أمو هاوية وما أدراك ما هي نار هامية يا رب توغن لكيازا نوزا مكينك نعاو نعبوه بالي Ozi sema mubadde tumanyi na kabe sude ni ndi maskini. Bwacho kwa ya yu kena. Bajama isi matabande na chabu. Maskini ya yao ye iya. Abala batja kujua biyo kena. Ne miskini la ye iya nga abalala. Era na muita ne mugamba. We nazemba yo kulaba isima we yali ava mukomera mu koti ndoza mujukira ne mugamba isira ni isima kakanya ko kutobozi mu koti ngo mulamuzi wali ne mugamba bara wal bara ekintu kyenda ba kizo butaba kirungi ate yali wa mazima najja nakaona lego ya ngambe tulinye mu mutya wakati Nemuka iliyawa nyika Wanga nendabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Weyadiyata mbuze chikamboche Iliyawa nyika Bajeri chitao mto Abu Talib Newa mkambo mwana watu sukilite Abu Talib atende wajita Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Amkamba ya Muhammad Mkuruani lide Nena ange kulira ntende walitua. Abasaji amani kakosechi. Banta dekechi buli chingi. Muhammad chabamu tunula maso waka antina biya kabe minuge jitazuka mwesa. Na tunula mchenji chachitawe na wakaba na mugamba. Na umvudemu. Agutari kuchabamu kante asi sobora. Waki bantuare nao. Meaning, mwuri sosate. Bulicho sindika oinabo onyigiriza mukugenderera oba mukutagenderera tuliko kubera nokusonyiwa okubera mutima ngana ebosa banti ya rabbi ya allah nsabo nsonyiwe funa space mutima ogaina ngesubulo kusonyiwa abalala naye anayi fo anayi yefute somali ya tije somali ya bonna basilamu Yesi okeli munga uli muntu muchi. Bona. Bagwa ngeli. Na eva ulabika unu wa mamba. Uli wa kumbe. Uli wa katimuma. Uli wa njofu. Na eva Allahi sibayi nza kutura kumbe. Bakuwa gana kukuwa gani. Wakuwa omkule mbeze. Eyali awali ite paji ya jiti. Awake si wanaba kute wakulune boke ranti. Olabo msota kuta aliko kwebo jago kaa. Ateba masikini bano. Wanga bani kumi ya bantu. Atebe batambula nuhu kumi. Kati masikini ya ingila. Nga yeba mubanja kwa taka. Ulina mubo mutaimwa. Bulichimute wabate mwakela. Nga waka atuareta security. Mumuwe kuru kuru. Newo Allah inayeta aliso. Isima na yari wa. Anda sababu wejo singo kwa gara. Wango liya niozeza, banuwe wakuluwa na isima, na iwa kwa ya aluwa no, kugamba ala antiaya ala sonyuwa sasi ya isimo kuwejana.
nzenda bya abantu bangi abanza nyemu mu film nete wali wo busibu oja yogera ko bwogezi tatutte bulamu meji anyize naye atakwagala nzenda bya kimezaya wana yogera wena maro kole mbaga mezaya ya kumanze subhana mali newe mulabye natolera salamu tewali busibu anonya namba kuli kumutimba gano na yafu neto kulia iteo kani mwabaso mwono chifu nila kuunze anda uya alamu anda ya singo kwa jini aitilao na yano nye niziki niziki mfunze mkwanga lino nga ulio mwatu nula kumune wigo itaka kamba ntojezayo ntojezayo nsebi ayo kano akwa bukumi ikiriza nobezi kwa walimu malaika etuwa robu na muyatia neveli Allah nejila mchipana nityo mtu nesango msatia Ibrahim Ibrahim salehi salamu we msanga ne mugambo atilako kuchitabu change chino Ibrahim achitumula mwati yete kereze chitabu mbate nduto kuraba kato kato mungu achakumi tereze kanzu yo unuande mutambula neisima na ye omusajja bwazze ekitabo kino n'akikwasa omwami ono n'amugamba akwatiraako bwe yakwata ekitabo n'ekyamako emmanju bwe yakyamako emmanju omusajja n'abikula mu kitabo katugeze nti yeyisima agenda okulaba oti ng'ekitabo kigamba mu lisiti y'enkaaga gyezirako okutwala nga ye kennyini Ibrahimu yasooka Ibrahimu ne yeekuukiza ati neyeteka wansi muwenkaaga n'ajjuzaamu omulala kyeva ekomawo nemugamba ekitabo kyange ekyo nemugankwakadde nnyo musajja kwolina amazima kankubikulira ekitabo kino mbadde wakutwalangako ddako naye kankwongereyo ndowooza emyaka ebiri ŋŋenda kutwala asembayo laba mu mbeera eyo nga yejje mu kisooka neyesa mu kikola ki omuntu waba akuteresezza akakobo ke wallahi kakwate nga bwe yakakoze eki kubanga ayinza okuba gamba ke nataddewo mulimu gwomu naye bw'okanziriza tebaluka nebalukira kugwe so ensi bwetuuse nga bwe mugiraba nagiba nnyonnyolako sijja kiddamu yantematema pa ekyomumaaso kyono pa ekya wakati kya mulala pa ensolo esatu ezaagenda okuyigga ensolo emu yali wampologoma sebaagi kasajja wampologoma bwe baagenda okuyigga n'ekwata omunyago gwabwe oyogedde kuziika omwana wo bwe baakwata omunyago gwabwe n'amugamba nti asatu asatu yali wampologoma kyava agamba zino ensolo ezaali awo nti mutemeeteme omunyago ensolo ne zijjayo ejjambiya pa nsalabu wakibe yeyatematema n'amugamba kino ekyemumaaso kyange kino ekyokubiri kityo guno omukira gwa wakayima asatu kyava amutunuulira n'amuboli n'agwali n'azirika kyava agamba Sara ku Wakayima nti wammatemaatema Wakayima yamutunuulira ngaati ng'atonyeza ezziga pa kino ekyemumaaso kityo ojja kirya ku kyenkya pa kino ekisanja ekyokubiri nakyo kityo ojja kirya ng'ekyemisana pa ne kino ekyokusatu nakyo kityo ojja kirya ku kyeggulo pa ne guno omukira nako kukwasa ojja kunywera ku kyayi asatu wampologoma kyava atunuulira Wakayima n'amugamba nti Wakayima engaba n'ennungi eno wagiyiga etya efaanana bweti Wakayima kyava amutunuulira ng'atonyeza ezziga n'amugamba oluyiga omaze okubayisima lumala bumaze okutegeera nti ne bwe tuba omulyango tubadde tukuyiga ffenna olina kulya bwomu abalina tafusiri bategeera ensi Uganda yaffe ffenna akiririza mu Bobi Wine amukiririzemu akiririza mu Malala abakiririzemu naye tusinkane tunyumye nti nga bw'otuula n'otuula ne Muhammadi newankubadde alemeddwa kuba alinamu engeri ya puresha musajja watu okuva mukome mumusabire Muhammadi Ssekirinya akankana naye agaanye nti abasawo bali mu mmoroka ye naye ensi bw'eba etuuse nga buli awakanya alina kuyingira munda bw'aba tayingidde munda alina kuyingira mu ntaana kati tuli mu nsi kiwa jama so tukuŋŋaanye amaloboozi tukimanye ng'abamu bwe boogedde nti muleete abaseyisima gavumenti y'obote
yali teyabba mabaati ku bantu, yali teyabba ddagala, yali talina kyeyakola wabula kyeyakola kyali eki muntu kugamba nti bwe ngenda ekasika kasoba n'afuluma. Kakati abantu beesize gavumenti eno lwa nsonga eti kubeera nti babadde beebaka ne bafuluuta. Kakati abadde afuluuta bw'atandika okuwulira nga nannyini ye abadde agyogerera, empologoma gw'esoose okusena kakati gyakola atya? Batandika okweraliikirira. So bannaffe abavudde mu kibiina ky'omukulu n'ekibiina ky'omutabani, mutereezeemu ku nsonga ezo kubate naffe abali eno mukalute. Tuvuganye nga tewali walina mikono misibe. Abali eno bavuganye, naffe tuvuganye nga teriiko akwatibwako. Nga bwe twagadde obulamu bwa Isima Nsingyengo Falida nsabosuke. Ate okubanga ofunye obufumu n'ogantira kaŋŋende wali mu bannange nange ntuuse okusaasira kwange, yeno Uganda gye twagala, ng'onakkirizibwa okwogera n'olinakkirizibwa n'akola ki? Baabantu ne basalawo ani asinga amaanyi. Naye ekintu ky'okwogera ng'ogamba omu bamusibe emikono omulala yaayogere kireese obukyayi n'obusungu eri abantu. Wallahi billahi tallahi Allah ali waggulu, abantu banyiivu nnyo mu Uganda. Ssebo, nsaba okuweereza obubaka buno eri pulezidenti, abantu si basanyufu jamaa. Naye olina tayimu okutereeza kubanga sekyurite y'ennamba emu. Kojja wa Isima mwenna mumujjukira ku Super FM, baamuyitanga omusajja kisolo. Mwamuliranga yayogeranga ku byafaayo bya Idi Amin Dada. Era ffe tetwawunya Isima okubanga ayogera bwatyo. Su Isima yayogeranga nga kojja we baayogera. Isima mugezi. Isima n'atuuka n'akaaba n'akasiina na renti. Naye bano be munyolonga ate abamu aba people power nga be bamuga Isima nnyina y'akagaati kaako. Kubanga Isima yakola omukwano, Isima namulaba ng'akyadde ku kitebe kya Nuupu e Kamwokya. Nagaze sibalinaako buzibu. Ate mulabe enneeyisa eyo nti nabo baamwaniriza tebaamukuba. Ani akoona mu muzinga? Alla tukume nga bwe tuli, otukingiriza abalabe baffe be tulabako ne be tutalabako, kubanga be tulabako tusobola okubenganga naye be tutalaba ba bulabe nnyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu ya Nur, tukusaba otuwe ekitangaala nakyo watangaaliza ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismaili omutere ekitangaala mu kaburi ye. Alla tuteerewo emirembe eryasobola kituwa olujjako gwa Alla ya haliku, Alla ya salaamu, jalaalu wal ikraam. Yarabi ya Alla, teri mundu ziyinza tukanga. Yarabi ya Alla, teri bitala biyinza tukanga. Yarabi ya Alla, teri nyondo ziyinza tukanga. Alla gwe kakwateko obukuumi ku ggwanga, tuwongayo eggwanga lyaffe erya Uganda mu mikono gyo. Salawo eggwanga lino gye liziraga. Alla otuwa obuwangaazi, oba tobutuwadde otutwalire ku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ya kahhar, Allahu ya razzaq, Allahu ya fattah. Tulina wache tutalina, wakuwe miftahu, wakuwe
isima endabiro yokwagalana ayi kwa isima kenyusi jetuli awi araza awi amuthiru adalau alikram awi abunanyiswa kuna kuwe komerero kona abatu sala sala ala amule obasukenjabu obasukenja bongera mokwa ya Allah kona ana kusi Thank you.